Yes, gumudiri bada wena goli olinenga toyo ya leather era ebisele bisinga ikusumbwa kujoza owalo ojozeza olaba ekosama kusamesi gala ku buntu wa yero yero obudugavu ne kulemesa nge jobo gena jamba ebisele mu bato nakola dry washing. Yes, osobola kwefunana ka form kano no bangana okakozesa oba spray no spray akungatyo mugasara katono nnyo obo jagalido jambala obo genda kujambala ate jukira jo changu nnyo gwe jacob obobrezi shures zoboka boza wa mangu mangu mbwanika wali mugasara nga bukyakala isa kungato yo obenga ojitereza encha osobole okubanga nayo oyingira omuziki obanga obera mu system nga nawo oli kirini. Yes, jukira kanu ka form kangu nnyo kakozesa ate kala isi osobola okefunira ku mutwalo gumu mwe 12 nokakoza mpola mpola kakutwaliriza emezi gye 3 ninga tuyo tojoza wabula choka chokola kukaisa kungulu bitimu ne kibanga kitambula bulungi nnyo gwe nali eyo nga wandi agadde okuyiga butya osobola ofuna ebintu bino okuva e China nga gwe kenyini obiyeritedde nobitunda wano ewaka nokola ku magoba changu nnyo enamba mweru wali mu payo. Yes, mpeza kwa WhatsApp message yako tubenga tuulizganya bulichimu chigena kwa kitambula bulungi nnyo jukira nti bulichimu chonna cholina okola obusubuzi tobulekanga baba nobo lino omulimu omulala guliko obusubuzi tobulekanga system yachukamu osobola okubanga oli ku mulimu mulala nnyo nobanga o marketing a product yo jonna jobo olese nokola kasimbi mpola mpola nga tewali nomu akuganye. Yes, jangu okole jangu oyige okujja ebintu bino China obitunde wanewaka buli omu anyumirwe gowe nali anga wandi etaza kugambye namba mweri mubayo obasicho njakubyereta njabitunda era mujja kubyagala.